Nabambula Omuliro akutte ebizimbe ebiwerako mu kibuga Jinja mu kiro ekigese zoona ku lwaleero, ebintu ebalirwamu obukadde bw'ensimbi ne bisirika. Omuliro guno gusaanyizzaawo galagi z'emmotoka, amabagiro, ssaako n'amaduuka g'ebibajje ne sipeeya. Gutandikidde ku kizimbe ekisangibwa ku puloti 43 ku luguudo lwa sipeeya ne gusaasaanira ebizimbe ebirala, emmotoka esoba mu 10 ne zijja nga n'emmaali endala esirikiddemu, ekiyeredde abasuubuzi okwaziirana n'awamu okuzirika. Omuliro guno gutandise ku ssaawa 11 n'ekitundu ez'okumakya, era okusinziira ku abaddewo gutandikidde mu galagi bwe gutu ne gwongera okusaasaana. Wadde nga poliisi y'abazimya mwoto etuukidde mu budde, eze n'emmotoka entono ate ng'omuliro gubadde mungi era bweto n'eremera okuguzikiza. Mu kwogerako n'omusasi waffe, abasuubuzi bannyonnyodde nti ekizimbe ekikutta omuliro kya gavumenti era nga baludde nga basasula ssente z'obupangisa mu minisitule y'ebyensimbi, wabula jjo ly'abalamu ne babeerawo abagagga abazze nga baagala okwezza ekizimbe kino era ne bakwata n'abamu ku bannaabwe ne babasiba ng'ensonga zibadde mu kkooti. Ekizimbe kino galagi eno naye mufe kyatugamba muggyemu ebintu byamu baze kuteekawo muliro kwokya muloka z'abantu kwokya bintu by'abantu. It is fake. They won't take the police. It is an incident. Every garage 14 by Menya Weber. Bari Bajamo Munduaka room come by Menya garage number, but destroying a bit of Yavan. Bajasawa Kumu Menya. Msangoli Chai in Bamukoti. Nabano Msangoli in Bamukoti. There is a court session today. Basazo Kujan, but the Vocho Munga Baraba Chief, but in me. And the truth will prevail. Banga Treaty of Anka and the Tiriwok. Bongeddeko nti enkaayana z'ekizimbe kino zandibanga ze ziviiriddeko omuliro okukwata. Ssentebe w'abantu ababeera mu bizimbe bya gavumenti e Jinja, Abe Omwase, ategeeza nti enkola y'okwokya ebizimbe bya gavumenti etandise mu kibuga Jinja, wabula nga waliwo abagagga abaagala okubyezza okulemesa abaavu okubikoleramu. Asabye gavumenti okukwasaganya ensonga eno erabe ng'egyeyambamu abantu. Ndikubiriza abatenda nti abali mu bizimbe bya gavumenti bona bona mutandike okwekuuma ebizimbe balekere okubyokya. Aye nga tulishuwa ntekizimbe kino bakyo kikya bwokye kuba emisango mingi egiri mu kkooti. Omuduumizi wa poliisi e Jinja, Paul Kateba, ategeezezza nti basobodde okuzikiriza omuliro guno wadde ng'ebintu ebisinze bisaanyeewo. Emmotoka tulina emmotoka nga 8 wano ezituyambyeko tayolfly kakira n'erugazi. Okusookerera nebaza poliisi bakoze omulimu gw'okwanguwa. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.